Sideda, kekaimba kwa baka ita katujioge, the great man. Mwana mlezono, the agent ya fulumiza kaimba kwa fulumiza kwa neposta. Ati wakabade watabu nyone tugama antiolimba nuragendo kuleta. Refanizamu wa gravity omutujju. Nga umai gravity ya soko kuleta jiba ita big boys. Yaleta ati wakanga kulikaba yimbi, boba agama tibiba singa. Nga kuliko gravity, Bobby Wine, Chameleon, Eddie Kenzo, Fik for Makeup, Palazzo, Ziza Bafana, David Utalo. E Bebe Cool, Kingi Saa, ne Wizo. Nga gababa big boys ziba singo kubate nga bakubendongo. Katine mwana mlezo nda agent. Nakunga biru nakurumu. Yasobodo kubate nga yatadewo ati waka. Nga atadeko haba imbi haba singa wa the great man. Yibu ya tegezeza. Nga gamba kaimba waka itaka tujoge. Nga kuliko Bobby Wine ya singa. The agent. Bebe Cool, Chameleon, Maddox, David Utalo, Misa Semakula. Mathas Walukaga, Wizo, Hidamani, Kabako, Palazzo, Lutaya, ne Eddie Kenzo. Buya tegezeza. Tuwabade tumanyi nti omukulu. Kale. Ngabu ya sobodo kubate nga chitambu za omukulu ono. Ndafe katusobodo kubate nga tuwe wa uwe wa mpola mpola. Ngabu omanyi. Omukulu kubaita gravity omutujju. Tukiriza tugane. Gravity omutujju. Yafuka apime biweze ne bitaweze mu Lugaflow. Buli muimbi agalo kubate nga yegeraganya ne gravity. Alabe obafunye mu olungu banguba. Ya soka kwepima ku gravity hao. Waono kwe garment gravity. Nyizo muita anti mizani ya Lugaflow. Mumbira nga buwenji tuwali de. Olwezo nga tiyaleta ka poster kakaliko wa big boys. Neda agent ya sodo kubate nga abuki de. Mumbira yo gravity omutujju. Era wotegeri nanti omutu wumu imbi hakusinga. Kwe kubira nga wabulimutu wali mu kategori ya awala mpagwe. Ayagala funa maulire omogere kumuanu kule mumbira yo. Nechina na gravity oinzo gamba ti gravity ne agent ya nasinga gravity omutujju mu style eno jakuba bantu banya bazenga bajukuba style ne ya Lugaflow obo inzo jiita chidanda lyo bojinza jiita hip hop mu mbera yona gravity omutujju inzo muwa ekitiibwa olwa style enti eno tekumika kijikumi emyaka nga 10 ku mwenda gravity omutujju ba general zamba Rocky Giant bajja bayinza okuba nti emyaka nga 3 baso okwatenga bachikuba ne gravity asobodde okubatenga bakuba buli mwaka bakuba tune wado inzo gambe mara buli mwezi omwezi nagenda natalaga mbyalo kati mumbere yo balapa basodde okubatenga bayiya iya mpola mpola mwana mulenzi ono gravity oinzo muwa credit ne agent naye aina credit jasodde okubatenga akola nti yaleta salo ye yoko eyo kuwalabuka eyo kuduka eyo yasobola okubatenga ajireta abaka jiko papati nnyo nenga gravity musayo ye jali muwadde wadde bagala okubate okugeregeranya GNL ne gravity songa ne banene General Zamba omukulu gravity ayinza okuba muleka mailo nga bibiri atenga za lugudo za alwataka ne waliwo akantu kamuke nsingo kubategeeza nti empeke y'omukisemu esinga tani ya amaanyi awo gravity omutujju wa singo kolachi ezikiriza nti gravity omutujju General Zamba wa amaanyi nenga gravity omutujju yasobodde okuba atenga ekintu kino akikumi debanga myaka nga 10 Bobo geregere nyiza omukulu kubaita gravity. General Zamba ya solo kubatenga achikuata miaka ange 3. Wadenga ye General Zamba ya chileta mukirase yo waguru. Kati gravity na manyanti abantu bantu bewanse veta agendo ongo. Mbuzi za kutude tusimbu de big boys vichivyo na. Nzikiriza ati General Zamba. Ye music we muzito nyo kuwa gravity. Na inga asingo kutunda ye wa gravity omutujju. Echo chitegede. Wanoetubanga tubala katale no gama nti wano mbwe nyama ye singo kuwoma. Na abantu ba wano beba singo obwavu awono gravity awono kosubule bijanjalo mumbere yo gravity yasubula bijanjalo general nasubule nyama enyama ewoma na ya bay atenge bijanjalo bya rais nga ataba abantu basola biki ya gravity omutujju ye mwana mlezo yo gwe kutegeza ko gene mwana mlezo gwe ita gravity ne agent boinzo kubate ngo bagalegalenyiza banda basode kubate nga bachikuba na inga ani asenzo chifunamo gravity omutujju waliwo nobaka buno omukulu gwe ita gravity omutujju nga ina bwawereza bakulu aina listi na ye jiateka huu wanojibufu deko mu interview emu ya solo kubate nga gamanti ya maimbi ya mamu kubira kulisti aina nubaka buya wa the agent watave mustayo ya kuwa ya kulukuta tajia kulaba wa deo na chikumi na chimu nenga agent ya inzo kuba style ya inzo kuba jichusiza soko labe ulira gravity omutujju wano wagambi nesongaze Ngenda kuogeza mazima ngasirimu andi mulimu kati abana abako basazi no mulimu bali abako adi abali wo waliwo mwana nkubira nze binyumira bamuita fefe busi nambe mukusaidia ne kwata da agent ne mwana babili agent ile agent pick for me ne mwana namba 7 ne kwata ekitaka menyo ne mwana namba omulide gravity omutujju
yebo agama tibarapa bali mokaza nyoke ye abasingi radala tukirize tugane chana chirenze chigravity wade nyimba zona za kubazi kubi na ye agent you're ready ulino wagamba agent I know baka wagamba agent agami nti style yujarimu abantu bayinza ateinza kufuna sente lwachi agent you ready kati ayimiride na iba mumanyi da agent iyo mwana akolongote bigambo muganda wa ze city ya boy city ya awo kati ate bazuku awazuku aje ni muyimbi mulungi akuba bulungi rap zeze ziduka duka neta natuka lijizange boy ayinza kuba duka speed kuba style ye nenga nange bisobora kwati muli wa denolo atano bintu ebyo muganda nge da agent bobango oliyeyo ebyo bintu ebyo duka duka te muli wa denolo aya basi Gravity ndo mutufu. Ezo style agent zakuba. Yebu ategeza. Gravity uno ayongera kona ganti fikfa mai gatandiso kutandika okubuka. Chovola bangatandisa nayo kufuna kasente. Kati kazo ke kunyonyola ekintu ekira. Nebintu byetu nyembe byempola ngo mtu awulire. Nokubala ini esoka na ajuliriza. Nokubeyo kumwe muli sente kati fikfa mai kati atandiso yimba nayo. Edda yali na Yesu dia sudia nyo. Yali duka duka muna kati yatelede na tegere wali. Era olaba abo na kati abalebya. Abatwale ne bali abo kati yabuse na ye. Nadda mu style mu sente. Kati yategede wali nokulira sente. Nebyo bisairo byo Gravity ino baka wawa agent watachuse style agenda kola atya era agenda kola emitwalo je 10 mugundi ko kasomera ko jibana muite yosumanga school bichani agende mbutu bwa masomera aye mbido kuvubuka neta agenda watachuse style naroza agenda kubira ko echo chintu chimu tagenda imbira agende ku freedom city at kesho omukaza yambale gomes ajaulize tagenda kumukanya biza biku wa style ye ajikube naye akubenga kwa twisting abwachu sakwanza nabikuba ko aya basi ya Gravity Omutujju ngagamba the agent bwanalebe na mustaide ezokulukuta yafulumiza kaimba bakaita katujoge yachusiza style ndo za ulido bakabo Gravity buyamutegeza ati waka bobojira byo noizo gama ati bifana ibo ndabalinga abe kopye nenga yo hip hop obogobede ku hip hop wa the Gravity bayizo gama ati yakuba bidandali toyinza mugeregeranya oba genero na Gravity echo neddo sobolo kumugeregeranya ulinga gubiranga mupira tugeza samba namba musambu ne namba kuminemu ne namba tano bonewa wavuganya kuchikopo mdiyo musambi ya sinze bonaba imbi waba kubachikecho chiba ino kuwa wadenga respect na ye Gravity Omutujju ajiwaba sajaba abamanyi mwabati wela bide kaimba ke waluhu ya gambe akaimba baka itaoba nina swaga ya kakuwa ne King Saha ya gamba nti zamba mustole ya aluka noyo chaliwa tabu nyo ya solo kuatenga mwa respect aono Gravity na hikuwa solo kubatenga atari kile nenge chasingo kubatenga Gravity chimu wando za oba abantu bajita okuwangule mitima gya abantu waliwo style jiajira munga agamba nzani ya tegeka show abantu nebaja bambu mokufana nenjima mumbere Gravity ya solo kubatenga kole chintu ekisinga obuzibu kubate wali muntu ayagala kubatenga muita kuzanyira kubutonde bwe Gravity ya solo kubatenga asalawo awono abandi batandika okubatenga bamwagala mu mbeere agent naye asobodde okubatenga style ye ajikumye asobodde okubatenga ajikumye nyimba zaako baziri mu style y'omulembe naddala nga afunye abakyala abamukolera mu collance awo ne video zaako za tabu na ingiramu ne verse ze nenge ensonga eriye mu kabaka ogo Gravity Omutujju gwegondo omutindo gwa sodo okubatenga abakubisiza Gravity kijjayo nga agamba nti empeke y'omukiseemu esinga tani y'amaanyi ngutegezeza General Zamba music wo amaanyi nnyo era wa kirasa era muzito nnyo naye wa Gravity atunda okitegedde yensonga eyo oyinza okugerageranya agent ne Gravity Gravity of course muli omu kuligiye ne Gravity akutegezeza nti yamusingira fefe busi the agent ne kudaka ufikfa maika ne vikita kamenyo abande begeregeranya mpola nawe oyinza okwongera ko anigwa kusingira Gravity neda agent ani akusingira agent yachusiza